Of course, it's a man, Jagalo Kudamokubani, Zambutongo, and my beautiful name is Sandralian, of course. Mokurikayo, mu weekend, dear. About games and Mufumba, one weekend, and when Jagalo Kuba was a contiba, dear Mokurikayo. What jambu debutia? About it, the Kuyama Moku Kuanga, Guasavio, Savo Gamba, and Yonger Kuusavo. What is Zayo? What is Zayo? 12 days of Fumba weekend, even a Sandra de Bufumbi Kamu. Nagalango Fumbiro, one minga in Amufumbiro Mutufu. On take it. Akukatu. Too many. Kanyo tubona abona nyo ne watu dutino kuweka zane tuwebeza wone twefula bize ne mwejwe tekawo sweetheart kicho chigambe chidu obayo kumane ngagena mu office kana ogalaba nomba mbufumo nenga buliwa olikubwa abanoboza inge chisasa wagenze mkazi watu noyo zengo ye no yanika no zanula nenga wali watakola milimu go bagenda okukuba embaga na ye abadamu. Anyway, njaka nukubaza M10 yeteka mwesiminge ugamanti mwana watu osobolo kubanga te. Oje ya gazabu bangu ya gara beidon dolo. Kuchikuwa tagana nukuba masimu agenja ulo. Ya gara kubida ba M10 bali mchalo. Nengo ya gara kusimba katina akagugu. Gwenye gabunyizi stachi kumi, sta abili mwemo hash osobolo kubanga te. Wafuni ya beidon dolo. Atene buganda kumbucha buganda coffee. Ugama kunusuru kumiroka. Mwana watu tuwavude mwikendi. Temutaga tagana na biyakunywa biyakunywa. Aa, gwafuna ufuni kabuganda kumbucha buganda coffee. Kunusuru kumi. Chobola bangu gamba atena wali ya loza anti muna ichikachi haku nyigira. Chamas madalange taka de nawa ditunda no dimala oba senga oba kuwala ne musiko zeska nyagala kubela ngo chika ransonga watunda bulichimo belengo gende bwero bakolerere ne bigana nga wafuna abafera bakufuna sente ezo Skype principles and travel bakugamba nti bamukuboyana no kubela anti olowoze nsi ya kuchawa ransonga tologanga ne boto batukanga ko bali ntinda ku Haruna Mall level 3 ogero byango basinkana atinga bakula passports visas ne bintu ebyenja ologende bwero belengo kole abana bali bwero bakola ba ray superstar sente bazi sinikane tuli yako mugere mukolere bali abafumbi rest pass mufumbo bwali abafumbirwa ngabali oboza bintu bali rest pass dalim ogamba bali Sandra chichina ye ani yakutumye mbade mbuza engeri jotambula nabantu abo njagala kukakasa yafumbirwa ngakapale yafumbira ngomwana yo tali fumbira ja kuwasabu wasa kuba mafuta ge musabira ga manyi nya ino fune nyo ye gwesenga ndi gun chali wachali we sokombe mbozi tutadisana nyo rwa monange onako rwero ngabo manyi nti ensi ebe masanyo mubi njinye binyuma nenga mubyombera mwa mabala iranga banji kufi abanyumiro kugusunda sigamba nze ngamba abo abagunyumira bagena mabala agenjalo ne banyumira nenda nyiri big zone akaba maziga omwana Medard aliye akaba maziga ngaba banange nze bala lyange ransonge yake anazimba yagamba ati ndagulanga toko wonya magwa gukugwa kwa mweze zange mbanze etaga ate yeye kayali lido kusasula Landlord andi yazene kufulu nalo misawo kubala big zone in Nansana Landlord yazena na gawe mukwano najinyika ko epakata te yako myoko na gamba ze byange otabimpa ebibyo ntwala kidinda komade manyomo mu big zone mwajaka sente kagendo sasula Landlord kati kwa kana wo business oru sente zigeno muza sura zigena bawa kwa ne bigambo bya gaba banange nze ebintu bya batu tebili wathi obukade chikumi mu something something never manage geso obukade asatu mu mwenda bugazewe bala yange nyinjiko asatu mu mwenda ebintu mtu agulenga sente gundi yako yenna kuzineno nyinjiko naye kale kusinzira ebintu bya batu bibera mabara wotuna tuna mu capital kumutandika tosobola kudda mu kuchitandikira okasoka tuwalage mboze tukomawo nga fe family ya fe tumaze banga nga tumugamba atusasule naye yagana ekoti olwalero etuwadde obwenkanya kubanga tuyise Medard Rukundo nyini big zone yagana okujja mu koti nyo olwalero tukoti tujebaza okulaba nga lero esazo omusango guno okutuwa obwenkanya amanya gange bampita Rukundo Medard zena nyine kifo kino kiyitibwa big zone byonna ebibaddewo bya nkola ya kifere era nkola ya kimafia nze ekifo kyange ebintu byange bye batute byange ozegera ekifo nkyayina olizi yange kyatambula bwewe nagwerako njja kugenda badde nsaba polisi wali oyo osi operations nyina ba accountant abali professional abasobola kuwandiika bino ebintu tumanye byatwalibwa n'ebyasigalawo kubanga nga gwe mubira ba big zone tesobola kubanga byasigalawo gwe batwala ne balemerezwe motoka mwazira bakumawulire nga batise kati abaferebe bali mukungwanisa ngeze mu state house ne kubide nduru mwanda banga abagala nokunzita enze nebaza katonda nkyaliwo naye sabo mulanga mukama wange fukamide wano kuwa president ndi wano machine zize batu teza slot machine machine emu
egura miliyoni 3.5 batute machine musambu kati ziba zete mekezo zembade nsaba bagurewo twine peni ne karamu tuandike ebiliwo omusirikale ya evictinga uyo wali ukoze burundi okutambula n'abasirikale mbade nsaba zine kufurusiza achumba bazisale tugurewo bawandike nze ntambulire mu mateka ne kamera ziweziri na pawulire wegali neyanziza sebo RDC webale kufurusiza wakawo era nsaba n'abantu ba Nansana musonyiwe kucha kino ekyabaddewo naye nze ndi musanyufu ate ndi mugumu kubanga Katonda yampadde amaanyi gokola bino ebintu byonna ne bwe mba nga siri wano Katonda yampa omukisa gokola sente nja kukola sente endala era nga gawale amaanyi anedoboozi nsubuka Shafik Ali RDC Nansana Municipality ndi wano kulwa security ndi wano kulwa government ndi wano kulwa ofisi yange ne bannange bonna be nkiikirira nsooka obutavumirira kyabaddewo naye nga nina okivumirira kubanga distress order etegeeza nti genda opiikinga ebintu ebijja mu muwendo gw'ezo sente z'okola ki z'obanja kati omukulu ono abanjibwa miliyoni 3.9 era ng'ebabegaka unategeerako nti bali mu kkooti siimirira wano kuwakanya kya kkooti era kkooti yakoze omulimu gwayo neefulumya ekiwandiiko kyaki kyayo naye wanyondo wa kkooti njagala mulabula namubuulira tulina akakiiko ke baita district security ki komiti ekiwandiiko kyonna ekivudde mu kkooti gye kirina okuyitira ne tulaba nti embeera eyo egenda buki sikusala busazi ye n'akola ki najja ey'ensonga emu ensonga ey'okubiri kwe kubeera nti sayidi eno ebanjibwa efuna obwenkanya nga waeri n'ekiikirirwa okubeera nti bagenda tegeera nti bye batutte bya miliyoni 3.9 mu mwenda kwakati omusajja ono oba stress ye oba kizibu oba kiki yaga abatutte ebintu bya 10 mwameka mwataano n'okugenda waki naye naye tayinza tegeera nti bye batutte nga tannayingira mu ki munda olwo tudde emabega kyembagambye abamawulire kyembategeezezza nti eno oda teragira kuivictinga muntu na kumuggalira omulamuzi yakisizza sibubuusabuusa naye wanyondo wa kkooti kyeyakoze kiri bweru wateeka era agenda avunaanyizibwa ku kiki ekikola ki mbagirawo agenda kukola ki kuvunaanyizibwa ku kyabaddewa kubanga omukulu ono aba teyabaddewo ekyo kimenya tteeka baba atutte ebintu ebitajja mu ssente zibanjibwa n'agamba nti kati yatubuliddeko ebintu bya obuzindalo wa miliyoni 6 kiri ekirala miliyoni ebirala byebatutte miliyoni 7.5 kimala bumaze okutegeera nti bazuse miliyoni 3.5 mu mwenda era nanyini kizimbe naye musaasira baba badde abanja rating obulumi bukola ki bumuluma ate naye yandibadde ategeera nti si gwe mukisa gw'alina okuyita mu ate okuwamba ekifo kiriwa neyeesasula kkooti emusasudde ate n'ekifo akikoze eki akiggadde kati abakozi ababanja wano omwezi baba mumaziga ndi mabega waakuggulawo era mbagira wano waggulwe naye ensonga egenda kubeera egi ekintu ekiggulwawo eyakiggadde yeetaaga n'abeerawo neetaaga wanyondo wa kkooti kukola ki njagala kkuyamba nga byenkuyamba tebigenda kukosa bigizoni mugambe ti nina obuyinza obuggulawa naye tuggulawa ajja kufiira kubanga guno omusango gukwata beriifu yakoze eki big zone stress ekuliko newonaoyogera otya nti oyagala nzigule mu buddo buno kikuyamba omusango ba kkooti beriifu gwe yakoze gumusibya ne Landlord naye nze ndaba nti munnayuganda abasasudde miliyoni 10.16 n'otuka ku miliyoni 3.9 okukkaanya okwo nga ddala tekwabadde kigenderedde Ime njagala okwongera okutegeeza Balandiroodi nga namwe we zibabula naffe zitubula mwebani waliwo tayimu etuuka ffe abapangisa Sandra beerako nekyaliibwa oleme kwepangisiriza oba tosobola kupangisa mutumenya nedda mukwano ewamwe wawunya nedda mukwano waliwo tayimu etuuka nga tolina kubeera wa muzadde nga tolina bakaluubiriza Balandiroodi bazimba amayumba oba bateekawo ebizimbe nga nabo baagala ssente tuzibawe
Butu jane mne kugama, munange ngumikirizamu, munange wanga kasana kaka munsao. Njagala untegere. Ndumerebi ya kukanya, musajia kumusajia. Mwina njagala kusaidinga na yukwa nange wange techiri mungu. Ochitegere. Njagala njagala mzika atilise njiba ino baba njana ya. Tugende cha Sandra. Katiliza tebe natu banja nyo. Kaka mute mtu banja nyo sifabari nenyo. I know. In fact, tiba tusonywe no tusonywe nyeze. Kato mwenu kwa TV, muna mgame, kusonyeye kwa mwezi mlamba. Boto buokoze. Kwa hali alama.